Tuchali ku Ugandan lifestyle ngabuli jonze mbele wa semana. Of course, unakulua lero, abemu pi mwetro denyo mstori za fe. Muzetro denyo nyo nyo nyo. Ikali, katute kumwano no mwala, gwema nyo ulunji, gwema banje se esendeze motoka. Biyama uli lao, ngaba kani investment, zibamu banje umusisimbi, umuiti vojumalo geno na abafere motoka. Ngaga mantie mwala minister, president ya laba tumye motoka, bagini wazikoze se mufirudi. Ye mwala Justin na mere, mwala wa sempija. Minister Sempija mwalawe Justin Namere bwacho anebola abade anonyazi afuna zikambak sezenja olo maulire finally tuzudde chiri emabega lwachi ali nnyo maulire ane wanku badeka le nsonge zimwe zimteka maulire ziswaza amuko chenzudde nti agenda kwesimbawo kuba MP bwabavubuka aba Central Region. Yes, ngabo onolaba abajira dikaluhanga yemuvubuka aba Western. Yes, kati ono ayagala bili abili mugumu kujanga woman MP. Not si woman MP. Ayagenda kujanga MP wabavubuka Central Region. Tuwetu kwa Central Region, tuwetu giza Buganda eno. Buganda ya Central Region, I think so. Kampala, Mukono, Masaka, Ololo, Ezeto, Olodeo. Mwayagala kujia competing. Adabe kenti mebi yaba koche yefunide. Oh, no, no. She comes from a very rich background. Avamu family enfuzi. Omukulu Sempija amaze banga nga mumulaba bamulanga ki Sempija amaze banga MP amaze banga minister aweleza mu government ya Museveni banga nale muliride so akulide mu bwa minister akulide mu bwa minister akulida okumpimpi nga mikwano gyaba bamuhozi mikwano gyaba no ba mama mbaba zituzola mu akulide society gyaba dem so bwabaga mitayagala kwesimbawo kitegeza zenga achikola laso omulaba ntabadde nga mawulire wano na wali la kwanti ate ina foundation ne aina ekifaanani ekibi ekitali kirungi ono omukyala she's a beautiful woman gwandi egombi okwagala ku of course bobo omusajja ava mu family nungi bewandigame these are the dream ladies abasajja bandi bade bagala but she's living a very nasty life omukyala Justin Namere abera mu bulamu obuyino obutategerekeka obulamu obujudde amakona obukitegeera erero watambulira musendeza amabanja enjo gena muri yanga inagu yafeze ogunda ko muri yanga gwata sasude simani kati pambanje motoka ari kati bavumagani Farida lwa musajja ohulira ebibozi bozi nga binje bimutambulirako tasobola kumala miezi ebiri oyo gola banamere Justin nga talabiseeko mawulire okukwebya ebintu of course chono nyenyo career ye and olaba mwala limwa magezi aina obwongo obusobola okukola ekintu ekyenjawulo n'abaako ino zaabuse Namere for some good time naye ngulaba she's a nice woman omuntu gwandibadde owekitiibwa omuntu ali respectable you know abadde ku TV ez'enjawulo akola production ennungi ebintu byabeeramu biraba nga bya mutindo oba okitegera kuva yaliko kubukedde abaddeko ku eno TV UBC ne wanjawulo omulaba nga alabikira projects ennungi eza NGO biki omulaba nga she's someone aina okubaako ne wali because aina foundation wali aina backups ezimala yandibadde ne center aina naye oba kiki yitakunoonyerezaako Namere nale kaliko ojalike kikyamu ekitali kituufu because ku bintu ebimwetolodde she would have been someone different in this country yandibadde class omanyi abakyala class betonyumirizaamu abawala abaliko bawala ki abaliko omulembe guno boyinza okwogerako kale yandibadde nga obalaba Farida wadengane Fred nali kebizibu bye binji nyema yogawe but kale omulaba nti wachiri wachiri ko ye yandi badenga bani bani boizo mukompyaringa kaba wala abakoze katum kompyaringa naba chala kale yandi badenga bola abano ba general searching ba doctor twine si bakuru nyo yandi badem class ya bachala ba mchala Lumumba bana ba NRM Basilivia Rwabogo kuve footputu oyo MP asibo mvukanga mkwana yandi badem class ya bachala bituulira abaliko naye alemedde mu bintu ebitategeerekeka Justin Namere I don't know but my simple message to you we've never met anywhere but I've been seeing you naye you can be someone asinga ko kyoli but I don't know what's the problem lwachi emabega you have a very bad story ekutambulirako lwachi lulobanga avayo kufuko wakabi waluwe chikusikane chikuza wansi you know geza okekebera there might be something wrong echimuliko naye aja biri abiri mugumu saba inarem mumulabiranga dalala banaye oyoyo omuntu wa inarem oyo mumulabiranga dalalo kitegede so mumu supporting anga ya nze wa Emmanuel